Abayimbi abamanyi abayimba ennyimba ne mulowooza nti muli bakafulu mbakyasidde Mukama yaleese kafulu wuuno kuno okuyimba kyebonako si kwangu kano oba kamwaka bannange bakuleese mumatanaale anti kale nono wuuno zimuleete ono kimawu ii bannange oba kano kaali ka mulembe ki abantu batereka ebitone byabwe kale bwana mawu ate kiki genda kukola nga bwe kisoboka okulaba nga tutambula nga twekutte ekitole wano omuwonya akasajja twagala kubawonya essajja liri ekisajja kati kiki ekyakugaana okwegatta ku mulundi guli gwatulemesa kale katubasabire anti gw'oyita ekisajja yazzeemu okuwangula ate onalebo Sekikubo ne banne we bali yabakubye for the honorable Sekikubo Nwagaba etc onalebo Sekikubo kyekiriwo mwana mutuliddeko sente z'amafuta pulezidenti yakakasizza nti obujulizi abuyina gwe kikyogamba waawo we didn't have the opportunity to respond it was a privileged statement kale ffe katubalinde wetuli ffe emikono twagikwatidde munda mu kibya omukutte omukono okakasa tetujja kukkiriza emikono gya Museveni agijje munda mu kibya Sekikubo nno munnange wandikomezza okutiisatiisa kuba munnange ffe twali tulabye ebinene emirembe engalo tugikwatiddemu mwe namwe oyo omuntu mukulu gwe musikasika mutyo abbye eky ekimusisa kityo temwokya omuntu bannange mukazi abadde mufero n'afeze bangi abbye ettaka ngaate alina ebyapa mwana muzeeyi aluguddemu kati oba bamutwala wa ate bamutwala beeswanta bayinza okukuumuula emigabu maama ng'olabye n'obulumi kiki bannanga bakuyisizza si bulungi abasajja nawuna olutalo era nteekozimba kanti matoyida kuzimba wano wange seba abasajja bazibu ne kubi byakukubirako emigo agayaye kati oyo kyebayinza okumatiza abantu nti musawo ate n'abaguza eddagala nabo ne bagula oba abantu baabaki ndikabaragara okolayo ki naawe olweza ebombo kayana omwetango kamonyi ekiwato akambula ddagala kino ddagala kino abalwadde naffe tulabye bannange nga n'oyo akuguza ddagala ng'era osuubira okuwona owaye musawo kiki ekyo ky'olya kakola katyako oba olya mayirungi tasobola kwatibwa musinja ogwalutenteziba ogambye osangibwawa osangibwa muyenga bukasa njagala kumanya bakuyitaani erinnya lyange bamuyita salambwa kyokka bannange enjaga ate n'akanula amaaso asuddeyo bw'atyo ndowooza agenze mu ddwaliro era abamwagala oba abaagadde eddagala gye tunaamusanga obulwadde bannange buluma bukutuusa ne ku oyo nti ye musawo ebiseera kolekedde ebyennaku kkulu kakati n'omunnange gwe omudigize oba ayagala okunyumirwa olina okumanya ekika ky'amazina naddala abakyala ky'onaayolesa kati njagala wekkaanye amaaso ku tivi yo kona kyusa eno tebalabye mansula digidigidigidigidigida sente eno nzaho tejja kuntuusawo abaweereza omupiira ku tivi ne zi rediyo zibasanze bakafulututuno
era tugutandise bwe tuti akubye pasi mpamvu negwambuka wagulere okunonya kani ono tasobodde kugufuna najja gusake mange eno kankuwene kumunange alimazi aina mwa kusibye saweno na yesebo yogeda biche byo byetwagambye medu yewunyiza agamba akikirebana wadde ki kuza ko busa kuncho bedde twatecheza bidada oyogeda bidada what is your problem again amusaze namusada sala namongera na ae ekalo kabuka mikaiba na yuta baba sakabake ntenda leri kunuma alwesente baninga look like a monkey Sakabeke, wewe, that's a net super and a bite of Sakabeke.